Sambaniriza nate era nga ntwala omukisa guno kubanga mbakulisaayo yonna gye mutambulidde olunaku olwaleero katusuubire buli kimu kitambudde bulungi ate nga nammwe gye muli bulungi. Gigenze gitya gitambudde gitya wetulinnya obutereevu ffe okubanga tukutuusaako amawulire ag'enjawulo naddala agagenda mu maaso aneeno mu ggwanga Uganda. Ebintu bingi nnyo ebigenda mu maaso aneeno mu ggwanga Uganda bye tutasobola kubanga tubuusa maaso, naye nga essaawa ya kakati amawulire agaliko agatambula ngalaga nti muzeeyi Tamale Mirundi senior oba oyinza omuyita Mirundi Joseph ono nno ye Mirundi omukulu oba ye Mirundi abasinga obungi gwe bamanyi. Kigambibwa nti yalumbiddwa era n'asimatuka okubanga attibwa abazigu. Bino nno byewogerwa mwana mulenzi Mirundi Junior mutabani w'omukulu. Yes, Mirundi Junior yavuddeyo okubanga ayogera ku bintu ebyo era yaleesa amawulire okubanga gabuulira ensi nti munnange kyabadde waffe eyo tebyatambudde birungi, nti naye Mukama mulungi, nti okulaba taata wange ng'akyaliwo, nti naye abasajja bamulumbya. Okusinziira ku Mirundi Junior agamba nti abasajja babadde basatu balumbye amaka gaabwe ag'ekyengera mbuza badde ssaawa nga 8 ogw'ekiro ne babuuka ekikomera ne bagwamu bulungi nnyo. Naye n'agamba nti mukisa mulungi nti mami we yawulidde, omukozi w'ewaka n'awulira, omukozi ayambako ewaka n'awulira, era nti n'abakuumi bo munnange beesimyeko nti balina abakuumi ewaka, nti era n'abakuumi ne bakola ki, ne bawulira, era nti olwawulidde we bati ne baba nga bateekawo embeera mbu ne bafulumya amasasi, era olwafulumiza amasasi we bati abazigu ababadde bazze okubanga bamutuusaako obulabe ne badduka. Mirundi Junior agamba nti bonna aba basatu nga bwe babadde ye nga bw'agambye babadde basatu, simanyi oba bakitegedde batya oba ndowooza era baabalabye kubanga agamba nti baabalabye, mami yabalabye, omukozi w'awaka n'alaba, n'abakuumi ndowooza ne balaba, then mbu kye baatuukiddeko ddala basoose kukyankalanya masannyalaze ebbalubu, ndowooza security lights zonna ne bazikyankalanya ne baba nga bazibwatula ne bazikuba kwegamba nga baagala ndowooza basooke baggyeko then bakole ekyabwe mu nzikiza. Naye Mukama mulungi nti munnange abasirikale babaddewo ewaka ne basobola kubanga bataasa embeera. Mawulire si malungi munnange, era tuba tugamba nti despite nti tulina different political affiliations, naye nga obulamu bw'omuntu kintu kikulu nnyo, era wowulira nti waliwo ekintu kyetambula bulungi bambi biba si birungi, tosobola kwagaliza munno nti oba nti aliosa oba mpuno ki, nedda mawulire mabi nnyo bambi. Tusaba nti Mukama akole ki, amukuume kyonna kye kiri. Okusinziira ku mawulire agaliwo gano munnange si gange kubanga nze sigayina, naye okusinziira ku reliable information, ate nga omuntu ali mu kubanga awa information eno si mulala, teri muntu alina first hand information oba reliable source of information nga mutabani we Mirundi Junior yali mu kubanga awa information eno, agamba nti si gwe mulundi ogusoose abantu bano kubanga balumba amaka gaabwe ag'ekyengera, mbu si gwe mulundi ogusoose, bazze nga beegezaamu emirundi egiwerako naye ne baba nga balemererwa, bazze nga beegezaamu ne baba nga balemererwa. So tetumanyi kikyo oba kigenda mu maaso oba ni ali mabega w'ekintu ekyo, nti naye Mukama akyabiseeko dadiwe obusubi, nti Mukama akyamulindiridde, akyamukuumye, nti tebamanyi kye kinaddako oba kinaddirira oba omulundi omulala oba bagenda kujja na strategy ki, nti naye sofa bakyalemereddwa okubanga batuusa ku dadiwe obulabe oba omuntu yenna owawaka, nti naye bazze nga bakola ebintu ebyo oba bazze nga bakola ki, nga balondoola dadiwe saawa yonna. So n'agamba nti munnange mawulire mabi agagenda mu maaso ku bulamu bwa taata we, nti bambi naye afuna okutyamu n'okwekengera ebintu bwe bityo bibanga bigenda mu maaso. Ffenna tumanyi Tamale Mirundi senior
alisovako bw'oba yatandise okwogera ku bintu by'obufuzi by'eggwanga wano Uganda, ate ye omumanyi abeera ne bwino we, abeera n'ebintu bye byayogera nga tatya, so tetumanyi ekituufu kye kiriwa, ani ali mabega w'ekintu ekyo, naye nga bambi mawulire mabi nnyo nnyo eri munnange Abannayuganda. Ebintu bwe bityo bitandika okubaawo ate era embeera eba yeeyongera okuba nga eyonooneka n'obutali butebenkevu obanga bugenda mu maaso mu ggwanga. So bannange tusaba nnyo nti embeera oba oliawo etereere, era tumusabirako nti Mukama amukuumye, kubanga oba tomanyi kiki ekiddako, naye ng'ago mawulire si malungi eri Abannayuganda bwe gaba gatambula bwe gatyo. Naye bo beesimyemuko nti munnange balinako abakuumye ewaka, naye ebiddako tetumanyi. Geega amawulire agagenda mu maaso, tukoma